kanageyira mpola mpola. Tetusobola kubuusa maaso fresh talent. Okay. Okay. Alien skin. Mm. Koza amawulire. Okay. Over the week, ba week eri neno. No federal we yakola concert, yakola amawulire no kwa kwa yabadde ebungereza ya pie concert ekivuru Regency. Amawuli ya gata ambu demanchi sure. Kusinzira kwa alien skin. Na kuma huyu Uganda ya nakula chi natu bonya bonya. Na kugamba nti amali giyaze na go umulio guwaze na go situmanyi uya gamba wanu tugenda tugenda kula tia tuja kufua. Wabula tanga tutaliku alien skin ingabu yogede of course he made news. Wabula tanga yogede kwa mbu TV size za mukola okay. Atekuli TV za mukola Nobert mkulina mganda wange guo chogela kwa chinga promoter. Isn't he a little bit arrogant? Ama hindi omuku wafanzi baba gendeli ku Freedom City. But how do you see it? Omuimbi yono kuimi ragama TV tainache nyamba nze ngo mimbi alien. Anzi tsoka chavyo na njala kutereza. The city fan. Ngambi enze mkwano. Nagenda ne Freedom City. Nze di fan wa good music. What do you mean? Toli fan wa good music? Nego tunulira. Muntu wa imbira murizimu yemu, beat yemu, style yemu. Only that into wabira woka sera ngori aina hype weyo. Ngate hype ya singa kuva ku Palace Muganda wangu. So nze okutandikira ku nsonga eyo kitufu alien skin abadde mawulire ekintu kya hype na mawulire kyanjawulo so olukubeera nga blessing ya Katonda ate wabeerawo circumstances ezikuleetera okubeera ekiseera ekyo naye omuvubuka oyo Katonda yamaze omuyisaawo kati ekisinga obukulu alina okumanya nti alina kweyekuumira waati awo n'asigala nga atambulira ku level eyo. Iso kachayu na kankunyo nyolira kankusumise mwana mulenzi. Ni wate wasoma chino chisomere wano. Chigambo chewa ita all over the place. TikTok te kuwaga. Wanga yonji tuwa. TikTok te kizane kuwaga. Bulirova yono omanyo chigambo chewa ita press. Kamele president wa Uganda, President Excellency, President of Uganda, President Museveni. Amanya amanyi. Media chini chini kwa mfuna bulungi. Nebo somee biyafayo katika muzigo kubiyafayo ngo umusomesa. Gotuna World War zizo neza hawe ila wu. Emu kubietuwa soma kubi tu gama. Chewa ita press. Chava kezi mchasi pako li ingentale. Ingentale zimu. Kati press jikende mpola. So kachabia mtu inache wabate. Tunawa na kugula ploti mkampala. Mfuna bulungi. Ate fangu yuwele. Ochasi mane dredi zezimu kubole tuata ndi kukula wazi stylo zezimu zo China. Tunafuna sende. Tokubye nyo. Aba ntuwale mekuwa ganyo. Usungu bulungi. Ankano bulungi. No kuburi ya mazima. Akiki toba chali wa palaso. Oja kuduka. Oise wali kumye. Ato gende okuda wana Uganda tebakulinda. Chachi negalo kuso mesa mwana mulenzi. Wana Uganda wano balaba nyo. Nabo bagira nyo banji wadde omuliro. Bajja kucha mukiriza wano nebe bantu abagenda okunyiga omulundi ogwo. Bajja okunyiga. You be humble. Amawulire abamawulire for example mwa amawulire azze azze kolako interview go muga omulaga nti no ali rubbish mwabira babyo nebi ali kusawe. Batu se wake uwe. Yali takoye. Yali akoye chogamba. Kwasi yachogera konti akoye. Yachogerako. Naye goto yabalaga nti nina bad dressing. Of course wabirawo kweru malumo okutondo nga tumuna ko setting. Naga mukati siba wadde obudde nabuka ona akola ki. Nagenda. Ejo era ko lona ko yave na gamba muze nine embozi mu TV. Kati njitunda butunzi ya milioni 5. Era TV mwena bebaza. Mwe bale kulaga mwana oyo ntito ina choli. Wanga icho chabadde chamwe. Muba kumuyayanira ne mugera te mwade mugenda kuongera kwesula jali. Era mbeba za mwena ngo tugase BBS na balala mwena. Kakati okumanya ngo mulenzo yafunemu akalooza. Ate mbozi jiyada gamba ati yajagala okuza TV. Kunyonyola kulya nkola we bali enkola eranda. Can you imagine? Kati nga ye mbozi bakisubira milioni 5. Iyo bulijjo mumala kumuwa sente. So nolo ensonga eyo TV ndi musanyufu nnyo lwakuba nti ensawo ye ntonotono nanditambudde buli TV nga mbaleetera ebirabo enkola yange wandisokedde kunze gwonna wano mwamulaze nti you are nothing and in fact TV mwabamawulire musomye ebitabo byammwe. How can somebody pray about with your integrity? Abamawulire musomye nosoma olina jjanga nga ezene lifestyle eyembu yakulyankola n'agamba nti agaziya oluba
mwene mulowooza nti kwe kubakolera ennyo amawulire ekikaidomututwalaluddawa no mbabuulira aprofession mututwala luddawa so BBS mwabamu ku benjagala okwebaza ekyensonso ne management yammwe singa mwayaayanye mubadde mumaze otubbika kati omwana mwamuwadde levo yazze kunyumya ate era emboozi ya usaji nyumiriza ku TikTok ne bachampiyoni gudo be abagezi be oba nfuna bulungi kati kwotula kategori eyo kati kategori ya champion gudo omwana akyali mu nasale naawe atasobola kwogera bigambo bisatu mu luzungu nga TV ekuwa etya dola ati milioni 5 mu dola ziba dola ngalu mu bitano nga te wayimbidde milioni 2 kitundu erandani bakusuubiza ku linnyanyo TV ekuwa milioni 5 naye mwankoze bulungi nnyo TV Katuulire omukulu Divosh Gwecholo Woza ma osubira alien skin gali malala oba just personality what do you think about alien skin okutandika